Inside Story Uganda, real source of political updates. Inside Story Uganda. Abagamba nti abalabula kabatanda ne mukola ebintu ebiteekateeka ebigenda okunyigiriza abantu. Ye mukwano gwaffe Betty Naboze yanyiga luli naga abannange bino byakugiragira byakutuyisayisa mu maaso naye kandaga n'atambula n'abivaamu. Byonna biraba nga binyuma bitambula bulungi nnyo naye kale katutambuliraawo mu ngeri emu bindala. Njala kusaasira mukwano gwange ennyo owekitiibwa Honorable Pira Sematimba olw'ebizibu kati byalese okufunafuna mu media wonna wonna. Obaolyawo bizibu nnyo naye ate bijjidde mu kaseera kazibu nnyo. Byonna byewuunyisa naye Maama Fini agambye agenda kubuluga byanaamanya naye nga bannayuganda twongere okwenyweza mu mbeera eno kulugume abawejjere mulinde ssente zammwe zijja $5,500 ndowooza n'endala batukakasiza tugenda kuba ntiyo naye nga omukukunavu taamali mirundi agusse bumale mu programu omukulembeze w'enkya. Omukukunavu taamali mirundi mutabani wa Yowaana ne Mole mirundi agusse sebo toyagadde okulaba eggwanga lyonna ndowooza lyawo bulungi nga biritambula era nkimanyi gwosinga okutegeera ensonga zino bannayuganda bazirindiridde okulaba kiki kye bayinza okutambulirako mu kaseera kano aka kafyu nga kibooko zinyooka awalala. Gavumenti yakoze ssente empitirivu nnyo milioni 3 mwaka 3 mu sabbiiti 2 zokka mu penalties. Waliwo Haji yagulidde maama wange mushubulayi obukadde 5 eki nga mwebaza kulala musajja mugezi teva muliyita ngana Haji angaiti bweziba tezimala eyomugenga ebakuli tebanga box teva esimu teva sente agati Haji yebale nnyo yebalire ddala mugamba leeta esimu yange ndowooza togenda nakumwogera linnya mumanyi gwe nkumanyi tebagala boogera ddala abantu ab'ensonga. Yes kakati ekibakola obubi tulina kyetuyita serious issues azita olukusensa abantu balutya nnyo okuyita omulangira yatuzinze temukyala omulangira waba yazinze ewaka abazinze tebalinnya ekitanda omwami n'omukyala era omulangira omukyala wayitira mujja we namugamba nti muganda wange jangu ojjanjaba omwana we oyinza okugamba nti namulagajjalira ebbuba likoma ku mulangira anneeri mu ddwaliro gye bali tebagenda kulinnya ekitanda aba olinnya ekitanda omwana afa ayita mujja. kakati eggwanga bwe lirumbibwa obulwadde nga buno bano batandika okubalaata nolaba bali mu folofoto bya Buganda byaki babalaata akabondo ka Buganda buli kyebubeerawo bwali bukuzeeyo ki because the moment you divide yourselves into groups nabaga nti Abaganda nga bafulumiza ekiwandiiko noga nti Abaganda nosoma amannya g'Abaganda 30 nti bagenda kusinkana kubula yise eggulawo 5 yise eggulawo 5 naye bw'osoma amannya ga kabiri endala 10 yise teggulawo 5 why omuntu yenna yali agezezaako okwetuga bamusala ku mungo bamugobereza amaaso. Uganda yakagezaako okwekulula ku Uganda emirundi 3 kakati ate bano abato bamuwanga kivumbi okuhiringa wakyanjo okusolovinga problemu they escalate it because of opportunistic reasons. Let us assume mukamba yange tuyambire ddala. Does Uganda MP, do they have a veto in the parliament? Out of the more than 400 MPs, bali mova meka.
unless you have a veto babolaba mu Security Council, China, Bungereza, America, Russia balina veto. Kati wantu wonna wotalina veto neweekutulamu, how are you going to market? Ogenda ku marketing otya ideas zo bajja zitulako. Yes, ekintu kyonna kasito kiteekako Buganda kiba kifudde. Olwakalombolombo kwabwe Abaganda tulina gye tuyita bogi, mu politics tuyita bogi, tuyita lutwe. Lutwe mu Anglican Church. Anglican Church Abaganda baali baagala okwekutulako bakole obwasaabalabizi bwabwe. Baali beetaaga obulabirizi 10. Abakabiri endala baga nti nedda Musaaga Uganda Mukasa tajja kufuuka. Obote yatuma Peter Otayi ne balondayo Mekosi. Naye Abaganda bangirikanizibwe abamawanga amalala baaga feka twegireyo nkooyo oyo. Era ne bateekawo buli Archbishop alina okubeera ne diguli. Nkooyo oyo yalina diploma. They chose a Muganda to lead the Anglican Church of their own. bo bennyini Bo bali nga tomubataddeeko buteesi. This is what the Mwangas, these young opportunistic Baganda politicians, they are failed to understand. Obayise ba young opportunists. Yes, these are opportunists. Eh? They are opportunists. Why? If we category kiteeso kine kiyitamu. Bali bitano 29 kutomwera ade kikulu abiri. Abava mu Buganda, they are also stupid like the others. Abavumye enno nyendezo bagambye They are ekituufu. stupid. Eh? Obusiru tebutegeeza title. Osobola obufuna akadde konna. Eki kinnyini. Sika nti ejja kufana. Obusiru Tamale. Oli musajja bala buddala. tekitegeeza title. Galeka nkubuulire. Bwe kibanga Obusiru si title. Omusiraamu omulungi n'alaba abasiraamu banne nga bali embizi. Asamba kajji kuyingira kulya oba ayita abasiraamu balala babakubi. Bwasamba akajja. So if the NRM Baganda MPs are also struggling to share jobs, posts, they are also idiots like the others. Abenaalemu asatu mu abasatu. Ante tebalwana kuga nti tujja kujoyininga. Nkiraba. Nabo basamba kajji bayingire bali embizi. Ekifo ky'okuyita abalala bajje berwaneko. Baligambye nti for us, the issue, if it is a Buganda issue, does it affect whether you belong to NRM or not? If you are advocating for Buganda issue, yes. If you are advocating for Buganda issues, then what would be the battle of sharing between NRM and the opposition, and NRM and the opposition? If it is a Buganda issues. When it comes to Buganda issues, it would be because when you study Buganda is a nationality, it's not a tribe. Muwanga tiyasoma social development. Is a political scientist. Tuva mu family, netugenda mu tribe. Tuva mu tribe netugenda mu nation. Abaganda we a nationality. We speak Luganda but through different accents. True. Yes. We even destroy our syllabus. Oli mukalyango ako omunabuddu. Ono muvuma. Ekifuba ng'ekyomusisi. Ono muvuba. Abakunja. Tebakunja miti. Bakunja bantu. Description ziri kiri. Baganda are not a tribe, they are nationality. Kakati the moment bamuwanga kasate bategeera ekyo. Kyabalemu kutegeera. They are not talking about a tribe. They are talking about a nationality. That's why you see Nani Baganda in Buganda, because it is a nationality. Nationality level, you speak the same language, you have the same culture, but Banabagamba nti Buganda is a nation batuufu. Kubanga anti Buganda sapuluka kwe yagizimba. So it is a nation. Yes, Buganda was an imperial power by the time we speak. It came here in 1862. Yes, Busoga was a vassal state of Buganda. Kiziba was a vassal state of Buganda with the responsibilities. But at the moment you fail to understand. No tribe. Yes. No kakanya. Ofune bizuba ni bya muwanga. Oba we kakanyiza okwetekako tribe.
ekyokubiri Museveni abalobba singa Museveni unlike other people ba leaders betubadde nabo Museveni he does not believe in political assassinations, does not believe in political maneuvering. Museveni weakens you. Era nabaga nti any institution that will be used to fight Museveni will destroy itself. Buli muntu era atya. Buganda is destroyed. Yabaddiza ebyapa by'ettaka ng'akimanyi tebajja kuteeka 200 n'omusobi. Buganda Land Board babba abantu n'aleeta kyapa mu nnyama Katikkiro ne Mukubu. Yabawa ebyapa kyapa mu ngalo. Naye mbagamba nti banne mutegeere statement ya Museveni. Museveni yagamba Ssaabasajja Kabaka nti mbadde ebyapa by'ettaka naye timugoba abantu bange Abaganda. Obubettu Museveni and Kabaka who would take interest, who would tell that statement here. Museveni yagamba delegation ya Buganda ne Ssaabasajja Kabaka mwali mbaddizizza ebyapa bino timutulugunya abantu bange Abaganda. Who would make such a statement? Would it be Museveni or the Kabaka? Kabaka. Ani yakyogera. Oli agaba. Buganda Land Board it was maybe making a political statement. Anti kyenkubuulira nti yali abala. Yali ababuulira nzemba protecting muti mumanyi interest z'Abaganda. Kisoboka. Omuntu owebbali asobola okumanya kusingawo mu nnyumba. Kyebakutegeeza. Nti oli asobola okujja n'aweerera omwana wo mu nnyumba akulemeddwa. Maama wange asobola okujja n'agamba va ku muwala wange. Leka kutulugunya muwala wange. Kakati kitegeeza maama wange ayagala nnyo muka mwana we okusinga nze gwe yazaala. Gwe genda mu baamalaaya bo naye omwana wange muveeko. You see, these statements are not easy to analyze. Era Buganda Land Board yatigomya abantu. Kakati Museveni yaga nti nze ngenda okuyamba omusenze yasooka n'akibakwasa. Kiwalabye Marena atigomye ensi. Katikkiro n'atigomye ensi yali aleesewo nekyapa mu nnyuma bw'Abaganda bonna bafune lease. Emyaka wegikuwaka 49 ebyapa biddeyo Emmengo. Namuba ne mutuuza ku ttaka. Museveni n'abaleetera regional tier. Regional tier. Wagiwagira nnyo. Anti regional tier yazaawo. Abamu tebagitegeera bulungi. Regional tier yazaawo gavumenti ya Buganda. Entuufu. Obote gye yakuba. Ye yali entuufu. Erina political and judicial powers. Bano ne bagigaana nti bazimbire ku kino. Ng'ate etteeka likiganye. Bwe weegaana omwana. Museveni yabayita ewuwe. Essaawa 72. Nga bakulemberwa Katikkiro Ssemwogerere ne bakkiriziganya ku regional tier. Ne bamala olunaku lulamba ku CBS bagyogerera enkya ne beefuula. Wekitiibwa Mulika yagikuba mu constitution teriimu. Gundi yali amaze kugenda. Nga bwe weegaana olubuto omwana takula, olubuto terukula. Is there in the constitution? Yes. Nga bapulifaringa kino ekyabo ekitalina judicial and kakati financial powers. Finally, okumanya Museveni abalobba singa. Okwano ge yali avudde agenda kwesimba ku Katikkiro. Museveni abalobba asirya eggwanga. Museveni abalobba singa. Kakati kankubuule. Museveni era okusifa okusingabo. Why did ndaba nganda nkaleekaana tuwowogana? Why didn't Nuupu sit down netereza and reserve certain constituencies for other people? Singa Nuupu yali eyina politibulo okutuula mu Bwanga baaligambye nti Oweekitiibwa Joyce Ssebugwawo tumuvugane tumuleke Bishop Embarrassingire Kabaka. Osanga tiyandigenze na kugenda gye yagenda yandisigaddewo tebakirowoozaako because they don't have a think tank. A think tank will sit down and say how will we use this person in the future. Obuzibu bwa opposition buli ku retention. Yanti kyenkubuulira tebalina think tank bonna madiini maki gonna tegalina ba brain workers nti we sit down zentula wansi nekola analysis ku kintu kibula nkuwangulira eggwanga likyali ttonnyo liremedde okubaako mu bwongo. Tebategeera nti Nabbosa Ssebugwawo yali abafiiriza ki okusigala nga yewe eggombolola. Lwaki mwamusimbako akayaala? Did you realize the importance
obujoyise bugwawo judwabuliza budiki kati bano balowooza nti yakoseza FDC yo kasonga ati opposition yonna tebabala 1998 aba DP bakkiriza Buma Yanja ne bamuwa kaadi yaabwe naye nga Buma Yanja yatigomya DP myaka gye nkaaga okukamalamuka nnyo olunaku beni kyonuka lwetwafuna self-rule Buma Yanja yali minisita w'Emmengo w'education yaga nti amasomero gonna mu Buganda galina okusoma self-rule kitegeeza bufuzi bwa muntu omu ema Oxford graduate lawyer Buma Yanja naga yomu kubasomera ku skala za Buganda ate Buma Yanja bamugoba Makerere gavana n'abaga nti ono omwana mugezi nnyo kamuwerere ku ssente zange Abu Kachama yasooka kuvuma Mmengo kituufu yes kakati Kachama yavuma DP okujogoloza Kachama Mayanja ye yali chairman w'akakiiko okulonda kwali ku 1965 era ne bayisa etteeka eyemulugunya yenna mu bivudde mu kulonda ateekeyo siringi 4 omusango tebannakusala. Who had that money? Zali nyingi. Yes. Buma Yanja yabba obulu bwa DP mu nkago naye omanyi nti aba DP baatula ne bamuwa kaadi yaabo era Buma Yanja yaga nti I'm an international crosser. Ali wa Kirimi. Yes. DP yaleeta kati Kagira Mukasa omusiraamu Kafumbe Mukasa omusiraamu lwaki ekibiina baali bakiyita yaba bondi ya Buma Yanja ekibiina kya DP yakituuma Dobonkana Party oba ddiini ya paaka mu myaka gy'enkaaga yali musajja muzibu nnyo ng'ate mwogezi mulungi nnyo ng'avuma DP ejogoloza Dobonkana Party ddiini ya paaka. But the DPs thought if we reject this man Buma Yanja if tunaaba tukoze reconciliation so nze mu 8 DP alina brain power at that time si yakakati yosi nali mu DP mu 8 mu 1980 very vibrant youth wing basimubira bunalimba mu era nabuuza Kawango omuto nemuga nti lwaki mukkiriza aba DPC 10 nebagira ku kadi ya DP Mbusoga naŋŋamba nti tukikoze lwa nsonga there is no person who defects from a ruling party. Nemubuuza nti what if you don't win? Abadde ne babala ne bagamba nti mu Northern Uganda tufuna yange eyali Presidency General baali bagala kuleeta ssente za Kajubi. Ssente za Kajubi yali advisor wa Beni baamukubira emiggo baamunaanika yakuba olukuŋŋaani baamunaanika bamukuba emiggo mbuyegeze kuwogganira Kabaga ng'akubye olukuŋŋaani mayiro 5 ate teyabaddemu yabaddemu kakati mu 8 baleeta olugezigezi lwabwe abakristaayo tebaleetaani ne bagati tuleete lule Semogere n'akolagana ne Pawulo Muwanga lule ne bamugaana okudda bamukwatireeyo bamugaa nti amale kwetondera Nyerere kati Nyerere ate atali Uganda kikwataganirawo strike ku ssomero ne batugobayo nolenowaaka kakati kyenkugamba nti abaddeko mu 8 nzijukira ennyimba ezo nali ne baleeta Tiberio Okenyi Tiberio Okenyi why it was widely believed nti abakyoli tebaagala Nabalango Obote yakyawa nnyo Okero era Okero yayimirangawo ku ssente za Museveni lwaki by the time Amin took over Okero was commanding office of Masaka. Instead of reorganizing and come back to Masaka to Okujawo wanted resistance, Rito Joko was trapped in the parliament. He fled to Tanzania. Obote never forgave you. Era President Jobulaba Kugam. Tinawokali Rio Minister was babysitting him. Why did the Democratic Party decide to sponsor Muslims? Because it was accused of being a Catholic party. The Democratic Party shared leadership. Nti yali Presidential General yali Muganda, Deputy Presidential General nga bamuyita gumu. Baali bamuyita Tiberio Okenyi ng'anywa kaali. Kati kwe kufuna abasajja abasiraamu kakati ne tujja tufuna babuliri kati Mukasaabo Secretary General wa DP ye Bwenje Francis Wazaraki National Chairman ye Benefice Byanyima. Yes, to reflect the national outlook. Bali bakola ekituufu era baleeta omusajja Nyamihana Joseph Nyamihana Mulenga
n'abeera national chairman wa DP nga musajja w'ekisolo tasobola kuwangula kalulu naye ne bamuleeta yes okufuna national outlook. nuupu teyina think tank Wydrent you reserve yali tagala bubaka bwa parliament nabosa Sebugwayo yali agala ekintu eki anti FDC ati kyenkubuulira nti ekyo baali kireseewo ng'aba DP bwe baabala abali baga kimu kyabwe. Kakati ate Museveni n'abasinza amagezi kasa bamala okusula nabosa Sebugwayo namuga nti waye obadde oyagala kugombolola waliwo kisingako obadde weesedde busana bwa minisita obwa information kati yali alumya kakati Muwanga anayogererawa President Museveni yali alumya Nuupu alumya FDC nabosa Sebugwayo beba nanyini CBS yabashareholders Muwanga agenda kubyogererawo ebyo asobola okugamba nti oyita mu mukyazi bayisaani nga CBS eweze emyaka 20 former chairman wa kabondo ka Buganda bamuyiseeko Emmengo Museveni CBS yagiwambye kakati Muwanga onayogererawa mu muzikiti ngalabi tebabala politics ngalabi eyawali ku nkulungu. In fact where are you going to express banaba bagenda ne babagamba bulediyo bulala bwonna oyo nno nyinamboozi temubuulira kati talina gyayogere. Is only me in Uganda who created my platform nze nsinza followers mu Uganda ate nga ndi close ne Museveni very important. I'm more doing more opposition work than the opposition itself. Why? Okola My programs are educative. Nti Museveni yabakubya akasaale. Museveni yawambye CBS license yagiina. CBS is operating without a license. Omukuba directors baayo bere kwa minister wa information and national guidance. Kakati Muwanga ababuganda mulonda ki gwe bakadina niko kulowooza ebintu ebyo okubyanalinga bulungi reverse psychology bwotugamba nakuga nti mu political science every decision every noise every movement is purposeful. Take analyze Museveni is good nti Museveni yategeera tugenda mu phase 2 eya COVID. How has he done it? ajibaze mu ngeri gundi yamugoba kalolo okuruti yamugoba yamwesibako mu campaign namwesibako namugoba kakati Lumumba namujja kuba secretary general navayo nga atolotoma kakati ate si ali mu kyalo gundi Lumumba yaleta okuweereza sente ngaziisa kuki ku masimu. For the first time Lumumba used the telephone okuweereza sente mu campaigners b'NRM. Lumumba naye wadde yagamba nti bakibalema mugunde bakayaliramu omugundi awo kitegedde ekyo nkitegedde. Yes nenkugamba nti tunulya ministry ya health yagikoze ate. Ministry ya health najagiteekamu Muhanga najagiteekamu Kawoya ono mukazi akyalina amaanyi oyo bwe beeyambisa okulya sente. Muhanga is very bright. Bajja kayola bakafulumye okakasa kagenda kumpabira naye kakyala kagezi bulungi nako talina ndabanga omugezi amujjako ekifo kye ne bamuleeta eri yonna ne bajuzaayo talina magezi mu mutwe ali mu bbanga n'agenda n'aleeta otafiire president yagamba oyo omulowooza muntu oyo wako mugugu anti baali bamulwanyisa. President yagamba muleya mu kifaananyizo amasannyalaze nti bakwate abantu babiri n'alagira akulowa saidi n'agamba Museveni n'agamba nti are these two idiots still breathing Ugandan air? naye lwakyakulwa ebintu ebimu biganda otafiira agenda mukanyuga mu ddirisa era oyo akulo bamuwako okusobyeyo ogenda kugwa ambasada n'alemerako yali kifunye immediate n'adduka n'agenda mu gundi mu finance gy'amanyi gye babadde babbira sente okooti mutuleeti agenda kulya sente za mukene nalyoka akwata Kasayija yali aliridde okusemba yalaba hausigalo yasena lugolobi abekayunga ebyafuna lugolobi bagenda ne bamugamba yatulawo bulungi bagenda ne bamugamba golobi yatulawo bulungi mirundi contract yegenda kugwako tugiriniwi nga takola n'abagamba ngenda giriniwi nga for 10 years ngenda kugiriniwi nga for 10 years
nti mirundi alina ebyuma ebitukwata naye bambi mulagire bikwata ab'opposition n'abaga nti ebyuma ajja kusikana nabyo ab'opposition bombeesobole ate mumuyina effujjo era newunyiza omu avayo naga nti abamaloboozi sigange wenakuba 10 era nakati ku platform yange nataddeko mu Pakistan gwe lwasiba ab'opposition president Museveni abeesobolera naye bali bano bwe bamusumbwa balina effujjo mirundi balowooza nti bo baana ba mu nnyumba nnyo basobola bakumutwe even reinforced my security ewange bwotoka wuyinza oga nti barracks motoka yange eri monitor by gun kakati nze mbagamba ekikintu kakati today what's the most important thing covid abo bakundi bavuya buvuya sawa zino kati kitunule tunulira mu ebyo simanyi kabondo ka Buganda kabondo kaki is not Buganda hoodwinking and you cannot transfer Buganda lukiiko to parliament diversionary issues kati yes you cannot we also had ekitola ababaka 21 kyatwalibwa mu government nti babulakameringa obote mu 61 they ended up joining UPC nti basobola obote kuresivingira so that kakundi is useless. First of all, they have no veto in parliament. Whatever they want, Muanga. Any person who wants to influence Buganda should do Yalibad de Gun, Yalibad the chairman wa caucus, Yalibad the chairman wa regional government. Regional government is provided for in the constitution. The government of Buganda is able to Yakuba. A regional tier. A regional tier. A tier means a chamber above the other. And to in a district is again a Kuvao at the region. Ako katia yakaja utimuasma political science. Kakati fighting over, they are fighting over coups. Muanga abaganda babuza bagala fedwe chikachi banabena abambagamba waliwo wine ali mu gwempuli beti kana ina fedwe je yalese ne lichamuzinga ine yiye waliwo wine ali mu gwempuli nembe ngale ile yayo wine ali mu Muanga bonna balwanira mulambo bakuzikawa is dead. Yes, one munamzika Buganda caucus does not have a veto in parliament. In fact, anything rebel in Buganda will not go through parliament. Muanga does not have any platform because a Mengo Java Dalaga Museveni Yawambi. Director was CBS, probably Jovalim. Direct Bamazakuza Kabaka, director was CBS, our Dover minister. Gata Muanga Taida Wagenda Kugerida. Bonani Namboze Nani, Barwani Amulam. Mega Katugede Konsonga and Cook, Zero Mekwan. Nenezo, some analysis in Unji. Mafia, Temuba Sobol. If Singam 7 tell you, Yanangi Simuyamba, or protected me by not being in the government in a Bonga Singaria Sana. Why? Mafia temugisobola. Mafia mbakwatanga boogera. Wawandika mu kitabo kino ogamba ne Museveni tagisobola. Ngenda kukuka kusomera. Kakati kankoboli.